Nibagamba blood is thinker than the water. Esawa yoralero njagadde nnyo no munage engeri editor jabaddewo nayirawo no tatawe omubiri kubanga kulaba ko munange abadde afuuse ekizibu kubanga nsanji agenze nnyo n'abayita maka era nga agenda kubanjulira omukozi omupya agenda okubeera nga ayambako mia ne Nesimba mu maka muno naye munnange kulabako nga we tumumanyi oba ye tugambe nti alumirirwa nnyo ssente za nsanji bwatyo avuddeyo n'agamba nsanji nti nno nze ndaba omukozi omulala munnange teyeetaagisa mugana amaka kubanga munnaaye abakozi tulina abamala ate tekuli muntu n'omu akugambye nti akooye kino nno kitegeeza ki nti kulabako abadde teyeetaaga bawandise mukozi mulala n'atamanya nti naye nno mugana amaka talina kyali kubanga sigamba nti mia ne simba abayambako n'ekyokubiri ssente ze bagenda okusasula omwami ono mwami John kulabako zimuyingirirako wa era ku bizinensi ya nsanji ssente mmeka nno munnange ze yateekako omuntu waba agamye nga ye yeekolera ssente ze n'agamba nti njagala kuwandiisa mukazi mulala does Kraba who has a right okugamba nti abakozi tetwetaaga essaawa eno tulina abamala ye nga ye alina authority ki eyimirira n'agamba nti tetwetaaga mukozi mulala era bwatyo editor avuddeyo n'amugamba anti kulabako ssente ezisasula abakozi mu nnyumba eno munnange nno tuziyina so bwe babanga bagenda omukozi ono agenda kuyambako mia ne simba nze ndaba nno munnange tekiyina buzibu kulaba kayina abantu kwagambye nti ssente zimala ne ziggwawo oba ssente mugenyi ye ssente za spending amugana amaka yalowooza nsanji yazijjawa era okutuuka okuzifuna munnange nno yazijjawa era editor ayiriddewo omubiri n'agamba omukozi ono munnange tumwetaaga as long as mama wange asobola okwafoodinga ssente siraba kiba kiganisa ono omukozi kumuwa mulimu ate nno nno bw'ati omwana muwala editor tumumanyi nnyo nti tatera kwemanyiza naye bw'ati avuddeyo n'agamba ono omwami mwami John nti naye ng'ofaanana daddy wange era n'amugamba nno munnange mbadde nkusaba ntandike okukuyita taata anti buli we nkulaba onfaananira taata wange ali e Chicago naye nno weewuunye omwana ono tamanyagako nti ono taata we naye bondi yokka ebaddewo oyinza okugamba nti munnange yali yamusisinkana dda kyekyo kye bagamba nti blood is thinker than the water kubanga omusaayi nno munnange yonna guba gukunoonyayo ne gukukyusa nno n'omutima n'ebirowoozo essaawa y'olwaleero editor engeri gye yeeyogerezzaako ku taata we munnange nno ng'oyinza okugamba nti baludde nga beemanyi oba nga balina emboozi era bwatyo n'amugamba n'okumugamba nze munnange mbadde simanyi nti abasajja bamanyi nno n'okwoza engoye naye nno omwami ono editor wamuyise nti taata omwami ono nno yeekanzeemuko lwakuba editor tasobodde kukirealizinga naye nno nga munnange alina engeri gye yeekanzeemu ng'omwana ng'akuyita taata gwe imagine taata okubeera mu makaawo naye ng'omwana takimanyi nti nno gwe kitaawo ekyo nno munnange ekintu kiba kirumamu naye ate njagala nnyo omwami ono engeri gy'akwatamu ebintu bye kubanga abikwata engeri ya professional oba engeri gy'ali omusomesa oba engeri gy'ali omusomesa ensonga lwaki ebintu bye munnange nno abikwata simple era n'amugamba omwami John nti oyo omuntu yenna akugamba nti tamanyi kwoza munnange nno abeera just yeekoza bwekoza naye nga ku nsi kuno munnange tewali muntu yenna atamanyi kwoza era editor n'amugamba from today onwards ngenda tandika okukuyita taata kuba nze munnange kinnyumira nnyo era nga onfaananira daddy wange ow'e Chicago anti munnange tabeera mugana amaka naye kino kye mbuuza does Petero has a right okugamba clouds bino ebigambo oba okumugoba mugana amaka kubanga eyamuleeta waba yalemererwa okumugoba mugana amaka Petero ayina olukusa olusobola okufulumya clouds mukana amaka kubanga nno munnange clouds twamulabyeko simwangu yatuukidde okuwa omuntu nno munnange eyamuleeta mugana amaka obutwa kitegeeza ki nti noono Petero asobola omukolako obulabe bwonna era Petero muno munnange yandibadde agenda
clouds impola na ata musima kubanga clouds engeri jetu amulabye mutemu era no butemu abulina mune baluwa kubanga nelinya byalina already yendi bassa kitegeeza ki nti mutemu obo kiraba so Petero yandi badde amanya wakoma namanya nti mukozi mwene nyumba kubanga tewali muntu mulala amanya nti tata era tenina omwajja mu respect ya tata kubanga ye bamulabanga mukozi esawa yolwaleero wanatandika okulumba kulaba clouds munnange nayinza okukomekerera ng'obulamu bwe abufiiriddwa nze ngamba yandi badde alaba bulabi clouds alinde omuntu eyamuleeta mugana amaka amufulumye naye yamuleeta waaba alemeddwa Petero ebintu bino abigende empola ate tetwerabira noono omuwala alina ensonga yennyini emusibye wano n'okuba nno ng'ali lubuto lirubuto lwa Saimo kubanga jjukira Saimo yeebakako naye bwe natamani kano kazanyo kayitibwa Kijja Kugwa era nga kasangibwawo ku mukutu gwa Trust Films genda okasaakinge era okalabe.